nnyo ng'abantu abo balowooza nti ndi munnabyabufuzi. Twabonaabona baatukuba emiggo ne tiya gaasi nga balowooza tulina political ambitions. Baasiba abantu nga 34 ne bakwata bodaboda nga 4 mwezi. Tiya gaasi n'emiggo abantu ne giruma. Abamu nakati bakyali malwaliro tubajjanjaba. Baali bamanyi tulina political ambition naye nga ffe tetulina policy yenna. Twali tuze ku celebrating award, tetwali political at all. Nawalirizibwa okunoonya abakulembera eggwanga lino mu magye ne mu poliisi mbannyonnyole kikyendi. Bambuliriza era ne batuwa abantu abo bonna babalirizingira ennaku 3. Era ndi musanyufu okutegeeza eggwanga nti buli muntu gwe baasiba ali out era basobola okujja ne bampaako obujulizi. Nagaana okukola ekintu kyonna mpaka nga bavuddeyo. Natambula okuva wano mpaka wa CPF mpaka wa mukulu Sabiti ne banne, era nafuna esimu okuva wa mukulu Sabiti n'angamba abantu batugenda kubakuwa. Era mukulu Sabiti abantu baffe bonna yabalirizinga bonna baateebwa ne boda zaabwe zaateereddwa olunaku olw'eggulo I think zaaweddeyo. Ekyo nkyebaliza poliisi okolagana naffe nga nnyongera okugamba poliisi nti nze siri munnabyabufuzi. Omulundi ogwokubiri nga abantu bange balina we bankima temuddamu okutukuba. Otherwise tujja banyiigira kubanga nze ndi muntu ayagala emirembe. I believe nze omu ku bavubuka abalowooza nti omuliro teguzikiza muliro. Nze omu ku bavubuka abalowooza nti tusobola okukwata Uganda mu mirembe nitugituusa gye twagala ogituusa. Okitegeera? So poliisi temuddamu okunkuba emiggo, nze siri munnabyabufuzi. Mwebale nga bakikola okuva ku ntomo z'omutima gwabwe. Mulilla ndi musajja musiraamu nga mpanisa omukono gwange ogwa ddyo. Mulilla alla ogunzijako buli kyennyina ŋŋenda nensanyukirako mukwano gwange kuba nze namakula nkimanyi agenda kubeera mukwano gwange emyaka gyonna. Ate nkimanyi ekirooto kye kyali ekyo ng'ayagala kubeera mala ku gawuni yeyagale tesobola butabeerawo ku ssanyu lye bw'abanga mpisa. Banja kubeerawo mucelebratingireko kuba oli mukwano gwange. Mwenna abali aboogera ebingi simanyi nti mumanyi n'amakulu okunsinga. N'omwami amulina olwaleero abedde naye ebbanga eritawera lya mwaka 1.5. Nze nabeera naye emyaka 5 nga tusula wamu, tulya wamu, tusanyuka wamu, tukawa wamu. Nkyamumanyi nnyo mpaka lwalimala naye emyaka 7 ajja kuba nsingako. Naye sofa nze nsinga okumanya n'amakula. Kitegeeza kyayagala nkimanyi. Kati ku ssanyu lye sisobola butabaawo kumuselebratingirako. Mba muntu mubi. Bwe banampita wallahi nja kwambala ekanzu yange ey'Obuganda awo ebakanzu ebasuuti nja kuba mulira. Era nze nja okuba nez'amaalu nga tusanyukirako mami. Ku lwa muganda wange Kenzo ku bino byatuukako era buli embeera n'emikwano gye mbagamba nti omusajja oyo nze lwaki mwagala nabwatampa kintu kyonna just njagala abeere mukwano gwange olw'okuba nti ali blessed musajja wa mukisa. Kati nze ogenda wa mama Fina okunoonya omukisa ngende ludda wasimeni makyakigaawa ayekutte kuono gwenda abalishuwa ddiiru akolaki asinga mumumpere ku bugalo. Nze nyina abasajja bange 3 owokuna yanzirukako nina muganda wange Musuuza ne David Lutalo wamu ne Pastor Bugembe era mulaba ntambula nabo seekuubira buli omu nyina kye mwagalako. Muganda wange ono mwagalako ekintu kimu era kyenjagala nyambeko mu byagenda okunziramu. Nze mwagalako nti nga bwagayekana kambaata aze yeerandiza yava mu ghetto. Kati nange nze omu kwabo abantu abavudde wansi nga nzija neerandiza nzekka. Abantu abo nga naye obulamu bwe yabulaba bwe yabuyitamu nga naffe era bwe tumwegomba tugamba twagala tubeere nga ye okutuwa obuvumu ye akikoza atya okulaba nti kati ku ssaawa zino muwanguzi era ali successful siganya akyalina n'ebyakyayagala. Ekirala ne mubuuza mpulira oluvuuvuumo oba ebigambo ebiyitingana eyo gye mpitira nti Balamu ne Bebe Cool be bamututte ow'omukulembeze w'eggwanga. Njagala akinzirimu kuba nze musuubira nti abo ne baba tebaliwo y'amaanyi ge gamala mwetuusa ku mukulembeze w'eggwanga. Abasajja abo be bakututte baaba. Webale nnyo katufune yes.
amanya gange nze Cookie akolera ne BBS Telefina. Ekibuzo ekyange kiri nti Harmonize abadde wiiki ewedde abadde yajja wano mu ggwanga ate ng'emabega wabaddewo ensonga ezizo ez'akamiliyoni ensonga z'oluyimba. Ekintu ekyo kyateredde mwakoze kolabo ey'abantu abasatu mwakoze kolabo. Then ekibuzo ekirala ekisembayo nti ennaku zino ebintu ebibadde bikutuukako mukulu Amuza abadde alipootinga ku Facebook ye nga ateekayo kino Kenzo nti akaabye naye nga apositinga wagenzi wa president naye nga apositinga. Kikusanyusa oba kiraba otya? Njije Riziki nkola ne Bukedde Radio ne Bukedde TV. Kenzo bafani b'abakyala beebuuza okuva mu Nenkini Warema we yagenda oli single unconfused single uncontented oba wabivaako n'obirekera Katonda. Mwebale nnyo. Kakalamu katubuuze. Kama ekibuuzo nze njagala sooka tubibuuzo ky'omukulu ono kyatwakibuuse ekyo uwosule watuufu twakibuuse twakizeemu tubadde mabega eri nga tuli mu kulikodinga ekirimu ekirala ekyassa ebbanga kyakonyeeko balamu tumukozeeko interview eziwera wabula nga buli wetubeera naye ng'atugamba ekintu kimu kyowavudde eri system eri kiriya wayimba system bolongoto ati eri kiriya kituufu ki kyewajjeeyo kale tandika nani Kakalamu tandika naawe ekikwatagana n'egyensula sijja kukubulira ensonga lwaki nyina amaka mangi naye laliikirira dde abantu era nga nsaba gavumenti empa obukuumi sijja babulira gyensula simanyi obalwa batumikaso nkumanyi ng'omu ku baalavunnega oyo akuva mu pulezidenti wo kakkana sebo oyabuuza bayaaye ekyo sijja kukitta Kakalamu ekyabalamu ne bebekulu okutwalewo omukulembeze simanyi ti wabalaka bwe baali naye bamuŋŋambako naye si be bantutte era soogerangako nabo ku nsonga ezo nabo bandabye bulabi ku Facebook nga ndi n'omukulembeze tebamanyi bwe natuuseeyo ekyo tebalimba eggwanga lino naye tosanga bwe baali naye bayogerako naye ku binkwatako ekyo sijja kiwakanya kuba saalimba naye nze kyemmanyi si be bantutte kyenajjewo omukulembeze nkubulidde nasakidde bayimbi bannange nabasakidde era omukulembeze agenda bakwatirako ku videos kyenkyalinze kuba yakiŋŋambye ekyo simusazeeko busaze mukama yakyeyogeredde nti banno bagambe ngenda kubayamba kuba namugambye nti sinze nzikaayetaaga obuyambi wabula ne bayimbi bannange kuba nabo bakola mulimu gwa ggwanga naŋŋamba ngenda kukuyamba era nabo nja kubayamba nfuna bulungi sebo ebyo bye najjeeyo yagambye agenda kunsasula ensimbi yange gye nakolera 2011 mu stamina kuba nze nali nze yalina stamina paka lasiti okijjukira netufuna obutategeragana ne mwesonyiwa era nga ensonga zezimu ku ezo kunyaga ate n'engeri gyendi nti siri munnabyabufuzi nagaana okuddamu okwenyigira mu bintu by'obufuzi era kampeyini nze sikyazikuba kuba betukubira kampeyini batugamba birala bwe batuuka bakola birala togenda kuddamu kunsanga ku political kampeyini yonna kubanga abantu abo bamanyi okulimba batukozesa bafune ebyabwe ffe tufe bayitewo abafudde abantu bafudde okuva ku mulembe gwa Kawanga Ssemwogerere abantu bafudde ku Ssebaggala abantu bafa ku Besigye abantu bakyafa ne ku mulembe gwa Mukulu Kyagulanyi n'omwannyo ng'abantu baffe bafa kuba ate abakulembeze tubalinda bafe bo tebafa naye ate abantu baffe bafa everyday so okuyiwa omusayisi ye ansa nze ndi muntu alina okukwata abawagizi bange bonna aba NRM aba FDC aba Jema abaki nemba kuŋŋanya nga mbagamba nti one love let's all get together and feel alright eyo yenjiri yange bwe mba sikikoze mba mbaliddemu olukwe so awo wenkoma muganda wange omulala
amazima gali nti right now ndi single, confused, broken hearted, biki byonna. Era ndi single ate sisakinga kuba mpulira obusungu. Kochi BBS agambye Harmonize abadde wano. Harmonize yabadde wano era ku nsonga ezimu kuzamulese kwe kugonjola ensonga eyo kuba yagenda wala. Ate ffe nga bwe nkugambye nti twagala abawagizi baffe. Bayiga abawagizi bange be bantutte wa Museveni ne hashtag where are you. Senga tebakikola kugenda viral sandigenzeyo. So abawagizi bange be bantwalayo mu parliament. Bani wa muzeeyi era nabeebaza. Era nababulira nga sinnagenda. Bayiga abantu bangi be nabulira ne mukulu Kyagulanyi namugamba nti ngenda wa muzeeyi. Nezaake namugamba nti ngenda wa muzeeyi. N'abawagizi bange ne bagamba ngenda wa muzeeyi. Lwaki bali nabagamba be bakwano bange. Buli mukwano gwange namugamba actually. Kubanga it was a very good achievement to meet the president of the nation. Buli muntu kyekirooto kye n'abanvuma boolabe. Banvimbidde buvimbiziro naye nabo baagala okugenda bamugemu yaye bagwana. Okitegeera? Oyo omusajja sewe fountain of honor buli muntu yagala amusiikako mu. That's the biggest achievement someone can ever have, to be a president. So nze ndi musanyufu era mpulira nga celebrating aka achievement yako. Era ekifaananyi ndi wa kukiwanga. Wadde nyinamu naye butategeeragana naye tekitegeeza nti muwalana. Okitegeera? Era abantu bangi benyinamu nabo butategeeragana nitusobola okugumala. Oba okitegeera? So ebisigadde ebyabwe ebyobufuzi sibirimu, ze sirimu saasoma na kusoma kati njogera mba nfaaki. Sigenda kwesimbawo wantu wonna. Nze ndi mukubi wa ndongo kale saagala mumbuze bingi mujja kumpa byansobola okuva wano. Maliriza bino ekya Hamza post ne doza post ezo. Mbadde nteesa mwami Hamza tumuleke. Kubanga mwami Hamza yajja n'akwana. Gwe yakwana n'akkiriza. Kati simanyi oba ekyo tukireke. Tugenze ku kisembayo Ssebbanga yagambye ekikoze otya wakola otya okwerambiza okutuuka wootuuse Katonda ono. Katonda Mukama Katonda nze ndi musabi era buli awulya nga ayagala okubanga bwendi ebyamakyaki tujja genda mu mizikiti tujja genda naye weesigalize Katonda wonga ggwe kyosiga kyokungula. Bw'oba n'omutima omubi ogenda funa bibi, bw'oba n'omutima omulungi ogenda funa birungi. Clean your heart okungula. You reap what you sow. What goes around comes around. Nze ndi musajja yasaba Katonda ne mugamba Mukama ntaasa ekitali kyange kibe nga si kyange era nkyagalize gw'okiwadde nange kyange nga bwe nkirinda. Ebyo nabisaba Mukama Katonda. Mukama Katonda ne musaba obukulembeze ampa obukulembeze obukulembera abantu abangoberera nga banfunamu. Yensonga lwaki mbagamba nti one love, let's get together and feel alright. No matter where you belong, oba oliwo enyalemu oba oliwo efuddiso oba oliwo awanze mbaagala ebyo ebyammwe njagala tubeere omuntu atya kubanga bwe tuba tetwagala tubeere omu dde nekirala twagala ki tulwane tutiŋŋane. That's what we want. No. So ebyange byebyo mwebale nnyo mwebale ddala wabula nyina complain nga tetunnagenda. Nyina complain ku nsonga mwe nayita wano bwe nafuna mubuzibu banvuma oli abantu ne bavayo ne bagamba alyose n'amuvuma naye omuntu gwe bavumye nnyina maama we yafa. Nze omuntu yasula ebweru emyaka 13 nga enkuba ejja n'enkuba omusana ne gwokya empewo n'enfuuwa abantu ne bankuba olwa mama wange okufa ate nojja nonga ŋŋendemu ebake ate oli najja n'agamba nti yeso kyekyo kyakabi. Ne bagamba mutoddamu omukulu tasobya nga tasobeza olwedde. Ekintu ekyo kyandaga nti tetuli wamu tetuli bumu. Naye lwaki tuli divided bannayuganda? Lwaki tuli radio Moze yafa ng'ekimuta depression. Olwaleero wezo yakutte ne voice note n'agikola nga wemula nga abantu bamufrustrate nze naye nga yeetaaga help yakafiirwa muganda we yeetaaga kumugamba nti muganda wange jjamu okwekafuba. Niyo omuntu n'avaayo mazima ddala n'atandika okumonkinga wizo. Jackie Chandiru ali mu rihabu. Omusajja Omutanzania yatubbira omukyala Zali ne mumonkinga omwana waffe yali agabira abantu ssente n'afa. Ekyo kye mwagala wallahi nyina obusungu n'obulumi
nkaabe eviridde bannayuganda tuli divided. Era nsaba ntwala akakisa kano nga nkabira bannamawulire mwenna abali wano nti buli awulira nga lumirirwa Uganda eno ng'ojagala ogirabeko nga tuli happy tupromotinga omukwano mu bantu baffe. Lwaki twevuma? Lwaki tuli divided? Lwaki okwata ebifaananyi by'omwana nga nawe nyina mwannyoko n'obiteeka ku intaneti ng'ali bwereere gwe singa bibadde bya sisitawo oba mukyala oba mwanawo oba gwe kennyini ogw'omutima twagugjeewa. Uganda eragawo abatukulembera lwaki temuvayo ne mwogera ku nsonga zino? Anyway, abatukulembeza tubaveeko kuba nagambye kyangana okuddamu campaigningira omuntu bayithawe mwami Kyagulanyi mukwano gwange ne sijjamu campaigningira ku bwa pulezidenti naye nsobola omuwagira era nsonja mulonda naye sijja kulinnya katuuti kukonvisinga abantu antiiro bwalikola ebirungi ndi mu campaigningira ekisanja ekiddako nga ffenna tuli rede nti atukoledde okitegeera era namu campaigningira ekyaddondo kubanga nali njagala ajje ku level kwali naye kikwatagana n'obwa pulezidenti nyinza obutavaayo kuyimbira ku kituuti naye lwaki ayina sooka tukonvisinga nti ali atya okusinga nze okonvisinga abantu nti mukulu wange agenda bakolera tandisappointing n'abalala bonna siriddamu sirina MP yenna gwe nalinyira katuuti okujjako muganda wange bonna nabagoba bampita bakalugire simanyi ke abamuseveni naye bagamba sijja era nakigaana era nenyumirizamu ekyo nze ndi muntu agatta abantu era ndiweringa okubagatta wabula nsaba buli aliwa twekolemu omulimu ng'abavubuka tutereze embeera enegenda mu maaso simanyi kyetuyinza kukola ne ansa ngibalekedde what can we do? Bantu bange si kirungi mwabakola ku malediyo ebintu si birungi tweteeka ku social media nga tuli bwereere oli naavayo naawemula ekigambo kyo kya private party nakikuba wansi ensi yonna nemuwagira abantu ne bavaayo muno bamuvumye n'ogamba baliose ne bamuvuma era ensi neguwa layiki omuntu omwana yakulira ku street emyaka 5 mwemeka agenze wa president amumeeting amushakinge ku ngalo alage nti naye nawe atuse n'ogamba yagendeddeyo ki omuntu oyo bw'omwagaliza omusajja ngambye ngenda kuwayo kasente okole video nti tozijjayo tozitwala tulina okubaako kyetukola bavubuka bannange ne bannamawulire ekyo nkibalekedde bwe muba mulumirirwa ensi eno twekolemu omulimo ebyo politics tubiteeka aside tutandike okukolagana ng'abooluganda kubanga kitegeeza tugenda kutandika okwetta bwe tunale nti okukuba kigenda kumbeerera kyangu kubanga at the end of the day bwema nsobola okukuvuma amagufa era nembeera proud of it n'okukuba nenkugjamu omusaayi kisoboka ekyo kibalekedde bantu bange kibalekedde omulamwa gwoyinza okuleeta netukola netusobola okutaasa ensi yaffe eri mu buzibu kino kyemmanyi nkyogera ne namwe mukiraba oba temukiraba. Let's do something guys. Politics asookadde ebbali kuba bano bannababufuzi nabo balwanira ntebe kutuula bafuna emisaala teri politician akolera bwereere akolera obwereere yeffe sijja gendayo wali emotional ndowooza tubyogedde byonna ekyakolabo oluyimba twalukoze nze Harmonize Chameleone Daddy Andre ne Palaso twamuyisizaamu awo twagala promotinga One Love kubanga embeera eno yali yayawula mu bawagizi baffe abange ne Chameleone na Harmonize kati nga kyebonisunze nganza omuntu akkiriza mu kwegatta nembayita nempita Harmonize Chameleone nemuyita bene bajja twakoze oluyimba nga tuli abantu nga bana batano nga tulaga ekifaananyi ekyobwa Sseruganda gwe mulimu gwenyina okukola banzi sina kirala kyenyinza kukola okujjako okugoberera Kurani ne Bible. Mukama yagamba nti abali awamu agali awamu ge galuma ennyama ewali omukwano waliwo essanyu. Kurani wegamba Bible wegamba nzaani okuwakanya ebigambo bya Katonda. Omulimu gwange kukozesa katuuti kenyina kukuuma One Love ekyokwegatta tuzze eggwanga lyaffe mu mukwano nkibalekedde naye sikiwa nti okupostinga nude picture nze naleeta award naye abantu bateekayo kiwalaata nga bonna bakipromotinga bali happy bantu mwe muli happy
ndoza tuwangadde nnyo ekimala naye engeri gyendi nti era oli munyiivu nnyo wogambire nti noli singa searching and confused kati ng'oggyeko ekyolo yayogera ebitakwatagana genda oyagale nnyo kubanga nange omuyimbi omu yakinvumako okwagala mama wange ate simulabangako bukyanzale so nange nanywererwamu nawe naye nzirako oli yanneetondera kamiliyoni kakyebadde embuuza kiki ekyo ekikunyiiza ennyo ng'oggyeko ekyoyo kyeyakuvuma waliwo ekirala mu kutwala omukyalo muganda wange kimanyi olina omusaayi n'omutima nfuna bulungi nze njagaliza mukwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bwobeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama amuwummuze olunaku lwafuuka aba sijja kupulitendinga nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti essanyu lye kagenda alifune kuba nze qualification zisambula aye naafuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalu nga bwakyusa bwava mu luno bwadda mu luli kyannuma sijja kuli nze ndi honest nze kigenda okwomisa ebyo byabwe amaalu naye muntu ng'omulala nze ndi taatawe decision zeyekolera zize kati bannaffe badde nsaba press conference eno ekome wano njagala okubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala njagala kwebaza mannamawulire beebaze njagala kwebaza omanyize njagala nnyo abantu ate saaga kumba bantu mukisa okitegeera mwami ono aŋambye bwe ekyamaalu yakoona ku mukulu oli taatawe tujja nakumunenya ate ezo decisions zize ng'omuntu kuba maalu akuze kati akkiriza okwekolera ki decisions era nange nyinawe nkoma mutegeerera era bwe namulaba nja kumugamba wakola bubi oli taatawo so nga tuvuddemu ebyo nsaba otwala akakisa okwebaza buli munnamawulire naddala abajja Entebbe mumanyi kyemwankolera mwe mukimanyi nali nsula mu kantu naye olwokuba mmwe ndi wano nammwe naye nga tageti zaali zakubanga nsula mabuusu kuba mwalaba naye omusajja naddala oyo namugamba tunuza kamera mwoyo nagimusonga mugitunuze muoli nagimusongamu ne beebuzaabuza mwebale era nsaba mukama ansaasire mukama bw'aba ansaasidde muzeeyi nampa akantu kange keyansubiza kemmanja emyaka emingi emabega tujja kwekolamu akabaga tusale embuzi n'enkoko buli omu abeeko mu ekifi kyasika nga kyaba namawulire wallahi mwananira olutalo lw'Entebbe siribeerabira alhamdulillah I thank you bwengamba nti nananana